kakanya obweyongede wakati wa Segirinya ne mukazi ugo baita Gulix Kax. Gulix Kax ono amaze banga nga mbuchara wa Segirinya mungeri zawe. Walua mutakanya obuliwo. Omuchara na labi denyo Segirinya believe me or not okuva kuntandikwa. Naje oluvanyuma obutakanya buzenga bumerawo. Wetabaya watofwe kuva. Ekisoka kya byonna guli kiseera agalabire mukyala wa Segirinya naye Segirinya n'agaana omutongoza era ntulabako Segirinya enfunda ez'enjawulo nga yeegaana gulikisi ne beerangira oli mukadde ego oli mumpi n'ebirala naye nga bano boolaba enkolagana yaliwo omu yayinamu ku ssente ng'omula tayinamu gulikisi yayinamu era Segirinya bwe yagendanga ebweru gulikisi yamulabiriranga naye munange ebyensinga obimanyi ensi nejjanga ekyuka Segirinya kanaalinnya levo. Nenga Segirinya okutuuka okufuuka parliamentarian niwo okufuuka MP elect. Guli kisono yakola nnyo to make sure nti Segirinya abeerawo. Ekyokkirizo bagaana. Kakati relationship yaba nezenga efa. Nenga guli kisono omulaba ayagala nnyo Segirinya. Ezenga efa ebigitta bitonotono. Segirinya okwegaana guli kisinga ate wagira ku bayinali akasente ke. N'ebirala. Era oli kujja muyita Ssaalongo. Kati ogenda tulatulamu. Ngebele yo, in fact, tell you nchibi nga mtu kwe gana. Nenga muda kubali mkona gana. Mupublic na kwe gana. Mata wa singa in relationship. Baga la chepa ita, mchita mtia, okutuwa mgozewa. Ntini wabida mchala namba nya. Kale, ensema nyeti ye namba nya. Chaba mtu pachifaku. Kati ono kuli kisibambi, yalimu okumanya wali. Mugulambu wa Segirinya Muhammad. Nenga atamu wagala nyo. Kati ni wabida mbira nga, bwada kubali mami mpayo mtuwalo. Na agumuwa. Webada mpabliki. Nze yomkazi simu agara. Uyomkazi mkati. Bichibi. Chibi. Ngati chiko na makulu. Mbotunurilo mbunu njite chitia usensi. Kati. Mchala guli kisikati. Nese giri nyekola ga nege na ngefa. Nuzo nage na gaguma. Na manyani bia inokula. Kati. Inoku wango loku watu segi njata mtuongo za mpabliki. Yasara unakendeza. Kubuyambi. Yakendeza. Kukula gane visigate. Neye kati waduwa wawo. Wa Segirinya azisaba. Baba anya azisaba. Segirinya wali mkumela juzi. Ngavayo. Mbaka kubila guli kisa. Kasimu nga bagala milioni sato. Mbaka ba aziba weleze. Guli kisi na hata aziba wana. Nebaje ne bagamba yabo wate mtu wala kumuru kumi. Guli kisi ya vudeno wagama atibali ima. Tema mkwila kuna kusimu. Yuwa baya kubawa wate msangu. Kati wala guli na onisoka tufao. Kati wala wakala guli kisi ya posti nina agamba. They landed yesterday and now they need a mtuwa lisato ya Kenya. Leave my family please. Mbu can we come and sleep over? Pay for hotel associate. Beggars stay away from my family in Kenya. Ogo chitekede. Aha. Then walo chat jenalaba eli wakati wa Sweet Apple, Uganda. Guli kisi kwa ita. Ndoza wakati wa guli kisi ni Segirinya. How is honorable Segirinya? Ni ramudamu getting treatment. At Nairobi hospital. Ni wangamba ye. Kwa wano Segirinya nangati asaba guli kisi aminidovu. Mituwa lisato je Kenya. Can you manage please? Kwa wano mituwa lisato je Kenya wao. Right now sirina guli kisi ngamuda. Ndavi nisasula. Kwa wano Segirinya how much can you afford? Guli kisi aminidovu. Kwa guli kisi what's the problem? Is it a matter of urgency? Kwa wano I'm having some bills to clear and it's urgent. Kwa guli kisi unfortunately I'm unable. You people just landed last night and you already have such bills. Ngabamu sabe chesa tunga bagamati. Pretende sina na hitu jakulaba. Katotano yuruvude, guli kisona kule guli yuruvude natapu kila nyama vuka ba na people power. Uone guya davu mao ya italo ya. Naba tapu kila nyo, uuta sima, ukuwe la bega. Naba langi lo ubi nyo bufela people power. Ngawa wade senteze, ukumare banga. Bako za kampenya Bobi Wine, nga ekolero ya sente. Banya gabuli mundu. Which kuatako, basabo no basaboli. Nabagaba ni mulekera basabiliza siri nebisigade. So ya yombie nyo, wala wafuka wana baisamu ama. So then, of which Gulix was right. Chitufu ya chitu cha sicha Bobi Wine. Banda people power mchono nye nyo, mchina abulude. Buli agaro funa mku sende nga avayo. Eda fetu miku struggle nga ateka post. Nga afuna kasende. Kasende chitufu mkutani kwa bantubaka wa wanga. Bantubaka wa kasende kano, at the start, nga vende suvi iti. People were just too alentebe. That's why people gave money out. Era abantu abali mbisele bya campaign. People power nga yakatandika awo nga tukina londa.
abantu sente bazifuna abali kumpi ne Bobi Wine ne kati twagala mukirize bannaffe ekyo kyayita bwoba tebafuna sente biseera byakulonda oba ali bloga oba ali ki kiriza ndekyo kyakola ki kyaggwa essuubi abantu lyabaggwamu you know abantu bali bamanyi 14 Museveni tasula naasula ne mbagamba mumuwadde emyezi ebiri tugimazeeko teri kyakoleddwa tugenda namukulayira kati abantu people had had to accept nti Museveni kintu yakisinza amaanyi mu nkola naji yakolamu ne bakkiriza kati bamuvinga on kati so kyamala gaveri kugamba muntu tiraze ndi ku people power nnyo nze ndi wa Bobi Wine nnyo omugamba kuwe sente abantu mbaleke kyemu abasuubiza tekyatuukirira mubaleke kati mubawe obudde leave them mulimuko namanya nakulagana z'abantu kati bonna abali mukusaba segirinya abali mukusaba gulikisi sente nga muyita manyaga segirinya ekyo kikyamu kikyamu omuntu sena okuba nga mwerangira mu public muli mukwewengula next time mujja kunja ne cause endala people will not give you money tebajja kubawa sente olw'ensonga z'ebyo oba okitegeera tebajja kubawa sente lwa bino so ekyo mukireke manye nti kyaggwa kyagaana tumuvingo nekiddako zewasemanwe.